Ebyokwerinda byongeddwamu amaanyi mu Kampala oluvannyuma lw'amakubo okutandika okuba emmotoka za taxi baddereeva bazaabaganya okwenyigira mu kadiimo akateekeddwa okukolebwa olunaku olwaleero. Ezimu ku mmotoka ezoonooneddwa esangiddwa ku poliisi ey'e Katwe, Kampala Mukadde, poliisi ya Park empya ne ku poliisi ya CPS nga zisinze kwasibwa endabirwamu ez'omu maaso n'ez'emabega. Basajja ne bavaayo ne bangamba lwaki nze nkola nga bo bakola ki? Bapakinze mmotoka yonna ne bagikutwako endabirwamu ne kondakita wange babadde bamukuba n'adduka. Tuva Masaka Road ne bagiyiwa endabirwamu ey'omu maaso, owa bodaboda n'ajja n'agikuba endabirwamu. Ntitegedde nti baakuli era abantu bwe baddukidde endabirwamu evuga nga bo. Akulira ekikwekweto mu Kampala n'emiriraano Sam Omala ategeeza nga bw'atandise omuyiga gwa Abdallah Kitata n'omusajja ategerekesa eka ly'amayambala nga bano kigambibwa okuba tebakumye muliro wa ddereeva abamu ne batandika okwediima. Kitata is wanted, we shall get him. Mayambala ne Kitata sawa nga zino tusobola kubalaba. Naye eno bakoze butitizi babanga baamanyi nti balina amaanyi beerage nti tuli wano tukuba mayinja. RPC wa Kampala North James Ruhweza akasiza nga poliisi bw'eriko abantu b'ekuteesa ako ne bodaboda emu era nga bakuwa tekigambibwa nti be bamu ku babadde bakuba emmotoka za bannaabwe. Nga tebaagala kukola basigala wano ne buli agezaako okukuba takisi z'abantu okwonoona ebintu by'abantu. Poliisi esibiddedera ku nguudo okulaba ng'ezza embeera mu nteeko. Ku luguudo lwa Salaam ewakuleekaana ne ku siteegi ya Lwasa wabaddewo abantu abadde bakasukira takisi ezibadde zisaabaza abantu amayinja era ng'entambula ebadde enzibu ng'abantu babadde bakozesa bodaboda n'ebigere. Poliisi ezzimangu bweto n'ekwatayo abantu bana ababadde bakola efujjo ne batwalira ku poliisi y'e Katwe gye bakuumirwa. Nasigala wange ne nize emmotoka kuntwala ku muliro. Sina musango, njagala mmotoka kuntwala ku mulimu. Nze omulimu gwenkola nkola gwa matooke. Adumira poliisi y'e Katwe Ibrahim Saiga amakanda bakira agasimbye ku nkulongo y'ekibuye okukuuma obutebenkevu. Mu bitundu bino takisi nnya ze zikakasiddwa okubibwa abatwaliddemu n'emmotoka y'omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo Anatoli Muleterwa. Ku poliisi y'e Katwe bagalidde abantu 30 ssaako n'emmotoka y'essomero egambibwa okuba nti ebadde esaabaza abakozi b'effujjo nga n'endala ebadde y'akasiringi nga naye ebaddeko abakozi b'effujjo 28. Sulaimani Mutebi ne Nsamba Kraishi be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.